abasajja n'abakazi emitwe giba tulika bwe tuli anti obwongo bwesera mu program awakula ennume wano ku Delta TV. Awakula ennume kigambo kya Luganda ekiva mu lugero lugamba nti awakula ennume tewakulemu, ekiraga nti mu buli kimu wabawo abantu ab'enjawulo abasobola okukyenganga. Ten umanyi bya buwangwa oyiga ngero nsongi bikocyo nakasigirwa endazi jangu nawe bakunyumyeko mu byafaayo nti naye wali naggwano atawunyikamu. Oluvannyuma lw'ebirango ebiranga okukontana kuno okwatumiddwa awakula ennume okutandika omwezi ogujja ku mpewo za Delta TV Tukole, Okwewandiisa kwatandika dda era ng'enkya ya leero abayizi okuva ku kalanna mu secondary school mu Bulemezi be bamu okubasoosa okwewandiisa mu mpaka zino era nga bawaga kuvaawo na buwanguzi. Nakato Nasaka Rashida, vudde ku kyalo kalannamu, nsomera ku ssomero lye kalannamu secondary school mu ssaza lye Bulemezi. Programu ewakula ennume endeese kipayo payo nga nzize era nga ngenda nsuubira okuwangula. Sente za Muhammadi nga yakulira essomero lya kalannamu secondary school n'abayizi be abagenda okwetaba mu mpaka zino basoose kwegeyamu n'abakulu ku kakiiko akatesitesi ak'empaka zino ezawakula ennume era nga gye biggweredde nga bano bakwasiddwa empapula ezikakasa okuwandisibwa kwabwe mu butongole. Oluvannyuma onatubulidde ensonga lwaki asazewo abayizi be okwetaba mu mpaka zino n'obulungi obukirimu. Okusooka kwa byonna nga kalanna mutuli mu Buganda ate nga program okusinga ekwata ku byabuwangwa nono n'olulimi ate kirala ndi musomesa wa lulimi Uganda nga sisobola kufiiriza abayizi bange mu kisa bwe gutyo. Nabo bennyini nnyini njagala bongera okutumbula ebitone byabwe n'okulaba nga tebeetya sobolo kubanga basobolo kukontana mu kontana ezenjawulo mu simu. Salongo Lusiba Jime akulira akakiiko akatesitesi aka programu eno atubulidde kuzimu ku nteekateeka eziri mu mpereza eno n'ekigendererwa kyayo. Tusabukuludde ekipya wano ku Delta TV kye tutuumye programu awakula ennume nga tutunulide obulombolombo obuwangwa ennono n'empisa wano mu Buganda. Olwaleero okwewandiisa kutambudde bulungi bingi bye tutunulide. Onalambuludde kw'ebyo ebyetaagisa okwetaba mu programu eno. Okwenyigira mu programu eno awakula ennume ebintu bitono nnyo. Ekisooka olina okubanga otegeera bulungi ng'oyogera kye kisaanyiza ekisooka. Ekyokubiri olina okubanga osobola okusasulayo akasente katono nnyo emitwalo ebiri egya Uganda. Enjogera ensangi zino kye bayita ekinyaanya kasobera nakyo ojja wano ku muganzirwaza ku mwaliro ogwokubiri n'osaba okwetaba programu awakula ennume ne bakuwandiika ne bakuwa ne risiiti. Oluvannyuma tujja kuyita abavunkanyi bakomewo tusobole okubasunsula ate programu enteekateeka ebeerenga etandika tujjeko akawuwo. Salonga agamba nti kino kyakuyamba nnyo mu kukomyawo empisa n'obuwangwa ebibadde biserebye. Twasazeewo okuteekawo enteekateeka eno nga tulaba enno n'egenda ebyobuwangwa bisaanawo. Amasomero gaffe bw'oddayo n'otunuulira olulimi Oluganda baaluteeka mu kanzite subject zinnamba lujega. Kale enteekateeka eno egenda kutuyamba okulanga abantu tubabbulula tubajje mu nsobi ze bakola oboolyawo tusobole okutambula. Ebyokuwangula nkumu eri abo abanaakola obulungi mu kukontana kuno era nga na bino abinnyonnyodde. Bwe weetaba mu programu awakula ennume tulina ebirabo bingi naye tulowooza mujja kubaamu okuwangula TV, pikipiki, ebyapa n'ebintu ebirala bingi nnyo, ebyokulya, ebyokunywa bingi nnyo byajja okubanga owangula. Naye ate ng'oggyeeko ekyo waliwo ekintu ekikulu ennyo nti bw'ojja mu programu awakula ennume togenda kusigalanga bw'oli. Omu ku balamuzi b'empaka zino Professor Sempeke John akakasizza ng'empaka zino bwe zigenda okubeeramu obwerufu obw'ekika ekya waggulu. Empaka zino nganze omulamuzi zigenda kubeera za mazima na bwenkanya, sigamba DP naye wakola ennume tugenda kubeera nnyo ku mazima n'obwenkanya kitegeera. N'olwekyo tewali kulya nguzi ate n'ekirala kuba ebibuuzo ebigenda okubuuzibwa si byangu nnyo, si bizibu nnyo, si byangu nnyo. N'olwekyo
muno kubyetegekera soma ebitabo tewali kitabo kyo jya kugamba nti genda osome kitabo gondi kubana ebibuzo ebitabo mwe bivudde byanjawulo nnyo. Abamu kubasoso okwewandiisa bawera kuvaawo na buwanguzi era nga bakunze ebitundu n'ebikamwe bava obutabayiwa. Tuzze tweteeseteese era nga tukkiriza eri Katonda tujja wangula. Bayizi bannange, abasomesa bange n'abantu b'okukyalo mwenna mwenna mbasaba mumpagire mumbererewo muzizeemu amaanyi. Okwewandiisa mu mpaka zino kukyagendera ddala mu maaso nga ku mitwalo ebiri ejja wano oyingira butereevu mu mpaka zino ez'okutandika omwezi ogujja ku mpewo za Delta TV Tukole. Nze Rubega Sadati, Delta TV amasukkulu.